Party after party, muwalawo msumbalozi ya Bujjingo ne Teddy Naluswa Bujjingo of second born. Naye atikidwa wakati mubitibwa ebyechi talo kakati nono achikoze chenka na mwezi gwe gomonga mkuluwe ya kamala okutikirwa bibi nebipia bizuse yonajyo sinzi denkubu zako webali nyo webali dalo kubanga otugobeli na mawila gali woka kakati wetujide kumpewa basema nivanyabu nsobulo kufone mkutegeza nga muwala wa msumba wa House of Prayer International Ministries basebo neba nyabo amanyidwa ngo msumba lozi ya Bujjingo ate basebo neba nyabo wetu jide kumpewo katikati nga chikasibwa ngona amaze oboli yao okutikirwa ono nga ye second born wa msumba Bujjingo amanyage ye Winnie Treasure Bujingo basebo neba nyabo nsobola okuva nekutegeza ntino atikidwa wetu ogera wali mu United Kingdom oba mu Bungereza wakati mubitibwa erinji era basebo neba nyabo ngono mukyala kakano muyivu nyo nyini dala mwana muwarono ngamba Winnie Treasure Bujingo atikidwa josobola okuita degree mu aerospace engineering basebo neba nyabo ngeno diguli si ya bulijjo nga gyogamba nti oboli yao omwana yasomye kyalani wali nabanga atikirwa ona atikidwa kwemu ku university ezisinga okubeera ezamanyi wetuogera wali mu United Kingdom oba mu Bungereza era nga bwe guli tata w'omwana omukolo ogwa graduation tagwetabyeko okusinzira ku mawulire agafubutuka mu Bungereza kakati ne ku ground wetuli mu nsonde nekusifu basebo ne banyabo garaganga mama oboli yao era bwatu ya kebyekebye oba ya tinye yogayo ganga atuse mu Bungereza okwetaba wakati ku matikira ga muwalawe ono mwana muwala Winnie Treasure Bujingo linekula lyatuseko basebo ne banyabo nsobola okubona nkutegeza nti siri ya bulijjo kubanga kose eno jasomye bantu batono nnyo wetuogera ku World Standard abavaayo ne bagisoma n'olwekyo si abantu ba bulijjo yate lwaki sikuyambako mukwano gwange nenkubuulira ku binnonoggo ebiri mu mulimu guno gwasomye wetuogera ku kyosobola okuyita aerospace engineering ono kitegeeza adiringa na bintu bya nnyonyi nagambye bino si bya kusoma engeri y'abatunda mu michungwa onabera mukugu oba gw'osobola okuyita expert ono tabera pilot oba tabera mubonzi wa nnyonyi nti ajivuga nedda wabula abera mukugu omu kwabo b'osobola okuyita bakakensa abakola mu kuziteekateeka wakati nti nno twagala kuzimba nnyonyi ababalirira oba abateekateeka nti nno kati kino ekyuma kyetaagisa wano luno oluggi lujja genda wano twetaaga ekyuma bwekiti eyina kubeera na ingini buzito bwe buti n'olwekyo osobola okutegeera obukugu mwana muwala bw'atuuseeko era wano ono mwana muwala Treasure Bujingo kyasomye asobola n'okukola okuyita ky'osobola okuyita testing ebyokulwanyisa oba zimiza iro n'olwekyo bano be bagezesa ebyokulwanyisa byonna ebifuluma wakati mu balwanyi namige bensobola okuvaawo nenkunokolerayo nga abannassa abalina zimizairo ezakatawo ennyo on international standard basiba ne banyabo ono mwana muwala kyasomye ye ddala lyaliko obaoliawo bwe bukugu bwatuuseeko nsobola okuvaayo nenkutegeeza of course tusobola okuvaayo ne tugamba nti baana bawala bano bavuddeyo ne banaazaako maama waabwe ennaku yonna gy'abadde nayo n'amaziga gonna na buli kimu kyonna kyabadde nakyo wakati mu kubanga yali yakalekerwawo ng'abadde ttayo ng'abadde alyawo naye bassebo ne banyabo ne yeefungiza mu kaseera ak'oluvannyuma okulaba nga obaoliawo abaana be basoma oteekeddwa okukimanya nti gye buvuddeko mwana muwala firstborn Doreen Gift Bujingo yakavaayo naye n'atikkirwa okubeera engineer mu telecommunication. Of course osobola okuvaawo n'okitegeera nti musajja omusumba Bujingo ali breast is a breast man Katonda yamuwa omukisa. Of course wobeera ne ba engineer babiri mu nju pozi takyagisulamu naye era basigala bali mu nju oyo kubanga makage ya gazimba
Oba oyina kyabugagga ekimu ku byobugagga ebisinga. Era wakati mu kwogerako ne Doreen Gift, Bujjingo yategeezezza nti nno ye buno obuwanguzi bwatuuseeko ajaguza era nga yeebaza taata waabwe eyabawa omusingi ogusinga okubeera ogw'amaanyi kubanga bino bye batuuseeko tebandi bituuseeko singa taata waabwe teyabateerawo teyabayiirawo mubiri mu nnaku ezisooka. Of course, wasobola okubanga wabaddewo ensobi ezikolebwa gye buvuddeko mu myaka gino egisembyeyo, but of course tekifuula kubanga taata teyafaayo kubanga yali musajja afiirayo ddala ku baana be. Naye oba oli awo ensonga ne zitatambula bulungi. Ye ate omusumba Bujjingo yavuddeyo ne yeetondera Teddy Naluswa, Bujjingo mukyala we, mukyala mukulu. Gwe kola ekintu kimu, subscribing, sharing, ngenda kubikuleetera, ngenda kukuleetera obutambi bwonna. Gwe kola kintu kimu, sigala ng'otugoberera. Ndabike nga ate oba oli awo nkuleetera ATV pia. Musajja mukulu we yavuddeyo ne yeetonda, ngenda bikuleetera. Subscribing, sharing, commenting, tuongere okukolera okufaffe ettayo na gy'osinzidde. Nze Semaganda Moses Hope, kulwa Kampala, Media TV, yonna gy'osinzidde.